Zabbuli ey'ekkumi n'omukaaga. Onkuume, Ayi Katonda, kubanga ggwe buddukiro bwange. Nagamba Mukama nti, ggwe Mukama wange, ebirungi byonna bye nnina biva gy'oli. Abatukuvu abali mu nsi be njagala, era mu bo mwe nsanyukira. Ennaku y'abo abagoberera bakatonda abalala yeeyongera. Siriwaayo ssaddaaka zaabwe ez'omusaayi, wadde okusinza bakatonda baabwe. Mukama, gwe mugabo gwange, era gw'oliisa obulamu bwange, era gw'olabirira ebyange. Ensalo zange ziri mu bifo ebisanyusa, ddala ddala omugabo omulungi. Nnaatenderezanga Mukama kubanga annuŋŋamya, ne mu kiro ayigiriza omutima gwange. Nkulembeza Mukama buli kiseera, era ali ku mukono gwange ogwa ddyo, siinyeenyezebwenga. Noolwekyo omutima gwange gusanyuka, n'akamwa kange ne kajaguza, era n'omubiri gwange gunaabeeranga mu mirembe. Kubanga omwoyo gwange toliguleka magombe, wadde okukkiriza omutukuvu wo okuvunda. Olindaga ekkubo ery'obulamu, w'oli we wanaabanga essanyu erijjuvu, era mu mukono gwo ogwa ddyo nga mwe muli ebisanyusa emirembe gyonna. Zabbuli ey'ekkumi n'omusanvu. Wulira, Ayi Mukama, okukoowoola kwange nga neegayirira. Wuliriza okukaaba kwange. Tega okutu owulirize okukoowoola kwange, kubanga tekuva ku mimwa gya bulimba. Nzigyako omusango kubanga olaba ekituufu. Wekenneenyezza omutima gwange, era n'onkebera n'ekiro. Ne bw'onongezesa, toobeeko kibi ky'onsangamu, kubanga maliridde obutayogeranga bya bulimba. Gwe gwe nkoowoola, ngoberedde ebigambo by'akamwa ko, ne neewala ebikolwa by'abantu abakambwe. Nyweredde mu makubo go, era ebigere byange tebiigalekenga. Nkukoowoola, Ayi Katonda, kubanga mmanyi ng'onnyanukula. Ontegere okutu kwo owulire okusaba kwange. Ndaga okwagala kwo okutaggwaawo, okwewuunyisa, ggwe alokola n'omukono gwo ogwa ddyo abo bonna abakweyuna nga badduka abalabe baabwe. Onkuume ng'emmunye ey'eriiso lyo, onkweke mu kisiikirize ky'ebiwaawaatiro byo. Omponye ababi abannumba, n'abalabe bange abanneetoolodde. Omutima gwabwe mukakanyavu, n'akamwa kaabwe koogera bya bulimba. Banzingizza era banneetoolodde. Bansimbye amaaso nga bateeseteese okunsuula wansi. Bali ng'empologoma enjala gy'eruma eyeeteeseteese okutaagula omuyiggo gwayo, era ng'empologoma enkulu eteeze. Golokoka n'ekitala kyo, Ayi Mukama, oyolekere abalabe bange, obawangule, omponye ababi abo. Ayi Mukama, mponya abantu ab'ensi n'omukono gwo, kubanga balowooleza mu bya bulamu buno byokka, n'emigabo gyabwe giri mu nsi. Embuto zaabwe zigezze, obagaggawazizza, ne baterekera n'abaana baabwe ne bazzukulu baabwe. Nze ndikulaba n'amaaso mu butuukirivu, era ndimatira bwe ndiraba obwenyi bwo nga nzuukuse. Zabbuli ey'ekkumi n'omunaana. Nkwagala, Ayi Mukama, kubanga ggwe maanyi gange. Mukama lwe lwazi lwange, kye kigo kyange ekigumu era ye mununuzi wange. Ye Katonda wange era lwe lwazi lwange mwe neekweka. Ye ngabo yange era ye mulokozi wange ow'amaanyi, era kye kigo kyange ekinywevu. Nkoowoola Mukama asaana okutenderezebwa, era amponya eri abalabe bange. Emiguwa gy'okufa gyanneetooloola, embuyaga ez'okusaanawo
zansaanikira, ebisiba eby'amagombe byanneetooloola, n'emitego gy'okufa ne ginjolekera. Mu nnaku yange nakoowoola Mukama , ne nkaabirira Katonda wange annyambe. Yawulira eddoboozi lyange ng'ali mu yeekaalu ye, omulanga gwange ne gutuuka mu matu ge. Emisingi gy'ensi ne gikankana ne giyuuguuma, ensozi ne zinyeenyezebwa ne ziseeseetuka, kubanga yali asunguwadde. Omukka ne gunyooka nga guva mu nnyindo ze, omuliro ne guva mu kamwa ke, ne gukoleeza amanda ne gabuubuuka. Yayabuluza eggulu n'akka wansi, ebire ebikutte nga biri wansi w'ebigere bye. Yeebagala kerubi n'abuuka, n'aseeyeeya ku biwaawaatiro by'empewo. Yafuula ekizikiza ekyamwetooloolanga okuba enkuufiira ey'ebigere ebijjudde amazzi. Yafuula ekizikiza ekyamwetooloolanga okuba enkuufiira ey'ebire ebijjudde amazzi. Okumasamasa okwali mu maaso ge ne kuva mu bire bye, n'okumyansa kw'eggulu n'omuzira. Mukama yabwatuka ng'asinziira mu ggulu. Oyo Ali Waggulu Ennyo yayogera, mu kamwa ke ne muvaamu omuzira n'okumyansa kw'eggulu. Yalasa obusaale bwe n'asaasaanya abalabe, n'okumyansa okw'eggulu n'abawangula. Ebiwonvu eby'omu nnyanja ne bibikkulwa, n'emisingi gy'ensi ne gyeyerula. Olw'okunenya kwo, Ayi Mukama , n'olw'okubwatuka kw'omukka ogw'omu nnyindo zo. Mukama yagolola omukono gwe ng'ali waggulu, n'akwata n'annyunyula mu mazzi amangi. Yamponya abalabe bange ab'amaanyi, abankyawa, abo abaali bansinza amaanyi. Bannumba nga ndi mu buzibu, naye Mukama n'annyamba. N'antwala mu kifo ekigazi n'amponya, kubanga yansanyukira nnyo. Mukama ankoledde ng'obutuukirivu bwange bwe buli. Ansasudde ng'ebikolwa byange ebirungi bwe biri. Kubanga ntambulidde mu makubo ga Mukama , ne sikola kibi eri Katonda wange. Ddala ddala amateeka ga Mukama gonna ngagondedde, era ne siva ku biragiro bye. Sisobyanga mu maaso ge, era neekuuma obutayonoona. Noolwekyo Mukama ansasudde ng'obutuukirivu bwange bwe buli, era ng'ebikolwa byange ebirungi bwe biri by'alaba. Eri omwesigwa weeraga ng'oli mwesigwa, n'eri atalina musango weeraga nga tolina musango. Eri abalongoofu weeraga ng'oli mulongoofu, n'eri abakyamu weeraga ng'obasinza amaanyi. Owonya abawombeefu, naye abeegulumiza obakkakkanya. Okoleezezza ettaala yange, Ayi Mukama Katonda wange, ekizikiza kyange okimulisizza. Bwe mbeera naawe nsobola okulumba abalabe bange. Nga ndi ne Katonda wange nsobola okuwalampa bbugwe. Katonda byonna by'akola bigolokofu. Mukama ky'asuubiza akituukiriza, era bwe buddukiro bw'abo bonna abamwekwekamu. Kale ani Katonda wabula Mukama? Era ani lwazi wabula Katonda waffe? Oyo ye Katonda ampa amaanyi, era aluŋŋamya ekkubo lyange. Ebigere byange abinyweza ng'eby'empeewo, n'ansobozesa okuyimirira ku ntikko z'ensozi. Anjigiriza okulwana entalo, ne nsobola n'okuleega omutego ogw'obusaale ogw'ekikomo. Ompadde obulokozi bwo okuba engabo yange, era ompaniridde n'omukono gwo ogwa ddyo. Weetoowazizza n'ongulumiza, ongaziyirizza ekkubo ebigere byange we biyita. Obukongovvule bwange ne butanuuka. Nagoba abalabe bange embiro, ne mbakwata ne sidda mabega okutuusa nga bazikirizza. Nababetenta ne batasobola na kugolokoka, ne mbalinnyako ebigere byange.
Ompadde amaanyi ag'okulwana, abalabe bange ne banvuunamira. Okyusizza abalabe bange ne bankuba amabega ne badduka, ne ndyoka nsaanyaawo abo bonna abankyawa. Baalaajana naye tewali yabawonya, ne bakaabirira Mukama naye n'atabaddamu. Ne mbamerengula ng'enfuufu empewo gy'efuumuula, ne mbasammula eri ng'ebisooto by'omu luguudo. Omponyezza obulumbaganyi bw'abantu, n'onfuula omufuzi w'amawanga. Abantu be nnali simanyi ne bafuuka abaweereza bange. Olumpulira ne baŋŋondera. Bannamawanga ne bajugumira mu maaso gange. Bannamawanga baggwaamu omutima, ne bava mu bigo byabwe nga bakankana. Mukama mulamu! Atenderezebwe Olwazi lwange, era agulumizibwe Katonda w'obulokozi bwange. Ye Katonda asasula ku lwange abankola obubi, era akkakkanya amawanga ne ngafuga. Amponyezza abalabe bange. Ayi Mukama , ongulumizizza okusinga abalabe bange, n'onkuuma abakambwe ne batankwatako. Noolwekyo Ayi Mukama , nnaakutenderezanga mu mawanga, era nnaayimbanga nga ntendereza erinnya lyo. Awa kabaka obuwanguzi obw'amaanyi, amulaga ebyekisa emirembe gyonna, oyo gwe yafukako amafuta, eri Dawudi n'eri ezzadde lye.